98.2 Galaxy FM. Ssemujju, use my MTN app or dial *141# and get Ssemujju points every time you use MTN. Dakika wasigadde 12 okumaliriza malege ky'emisana webali kubanga okyekumidde ku 10 biri Galaxy FM kadde kamawulire mu bujjuvu nange kyeyune Steven. Kyaddaaki bannakibiina kya FDC balangidde embutongole nti eddusu bali wanze ku mwogezi w'ekibiina kyabwe era omubaka w'ekira munisipalite Ibrahim Ssemujju Ganda okubakwatira bendi ya mu paalamenti ku bwa sipiika. Ensonga zonna zayinabo alasobodde okuzirondola ng'abadde ku kitebe ky'ekibiina ennajanakombe ekya leero mu kulangira nti Ssemujju agenda okulemberamu ekibiina ku ntebe ya sipiika ya paalamenti. Zainabu Ali, ku nsonga za sipiika bagambye batya bano aba FDC? Kakati ekibiina kirudde nga tekinnasalawo kuwaani bwe bawanzeeko eddusu okubakulemberamu okuvuganya okuvuganya ku bwa sipiika wa paalamenti wadde nga wabaddewo oluvuvu pulezidenti w'ekibiina kino Patrick Amoriat Oboy awagira omba tororo ekanya nga tawagira Ssemujju olw'okubaaeo Ganda ali akukuta nnyo ne president ekibiina ekya Alliance for National Transformation ono nga amanyiddwa nga gyeno Mugisha Muntu eyeeyawula FDC gye bavuddeko n'atondawo ekibiina ekikye wadde nga ab'ekibiina kya FDC bwakanya nga bagamba nti zaali ngambo ez'abantu abeenoonyeza ebyabwe n'amawulire olutudde ku kitebe kya FDC nkyalunaku olwaleero ssentebe wa FDC omulongo ambasada wasuwabirigwa akakasizza nti ekibiina kyalonze Honorable Ssemujju kubanga alina ebisanzi by'ekiwanga bw'abuuziddwa wa FDC gyejja obuvumu nti bajja kuwangula ate nga paalamenti ejjuddemu banna NRM ambasada wasuwa agambye nti balina essuubi nti ababaka ab'ebibiina bagenda kusibuka amaaso balonde Honorable Ssemujju Ganda kubanga paalamenti etuuse ekiseera nga yeetaaga ku bantu abapya abagenda okugatta omutindo ku lukiiko lw'eggwanga olukulu n'ebyo ebikubaganyizibwako ebirowoozo. Ambasada Waswa ayongeddeko nti ebbanga Honorable Ssemujju lyakulungudde ku kifo Kampala World oluvuganya mu paalamenti nebyakoze mu kiseera ekyo biraga kaati nti alina obusobozi obukubiriza olukiiko lw'eggwanga olukulu. FDC mu lukuŋŋaana kirangiridde ne Honorable Yusuf Nsibambi ono nga ye mubaka omulonde wa Mawokota South ono nga yagenda okuvuganya ku kitundu eky'omumyuka owa sipiika owa paalamenti ku kaada y'ekibiina ekya FDC. Nsonga y'emu ssentebe w'akakiiko ak'ebyokulonda ak'ekibiina kya FDC Terebuka yongerezaako nti abantu bano eno okutuuka obawandako eddusu ekibiina kyatudde era awatali kwetemaatemamu basazeewo balonde bakiikirira olw'obusobozi bwabwe. Lwaki 12 galakusamba inaaliyenajanango ensonga za FDC nkozitadde ku bbali omusango gwa munnamagye Lieutenant General Henry Tumukunde eyawummula ogw'okutyoboledde embiri eguzzeemu enkyayiro mu kkooti enkulu mu Kampala. Tumukunde ono y'omu ku bantu 11 abaavuganyizza ku bukulembeze bw'eggwanga lino mu kulonda okwawedde era ng'omusasi ffenna kayira kiddali mu kkooti enkulu mu Kampala. Kaatuwe ezimu ku nsonga ezigenda mu maaso mu kkooti Tumukunde gy'ali mu kiseera kino ku misango egyo gyeyaddukira mu kkooti ng'agamba nti eddembe lye lisukkiridde okutyoboolebwa ate nga naye munnayuganda yeetaagibwa okuba nga atuukiriza eddembe lye ng'omuntu n'ayogerako n'abantu ab'enjawulo. Nakayira Shida, ku nsonga za Tumukunde ziri zitya mu kkooti? Kakati waliwo omusango wano ku Two Towers wano Okuba Division mu Kampala omu ku baali beesimbyewo ku president omwami Henry Tumukunde olw'okubeera nga yayogera
yari ayogeranga n'abaziwana ko era nga yamugulako omusango guno yakulira abambega mu ggwanga baita bamuyita Grace Akulu oluvannyuma lw'ekimukunde bwe yaziwa ekiwandiiko kye bwe yali amuyita ku CID ekibuli okwewozaako ku lwaki yali nga ayogerezeganya n'abaziwana ko wabula ono tumukunde teyalinnyayo wabula tumukunde yategeeza bwatyo n'asaba kkooti okubeera nga esazaamu omusango guno nzikiriza negatibweko omu ku bakuliida be abazze okubega bali mu musango guno atuwulire musango guno nga egugenda abatuwuliriza amannya Geoffrey Tulia Mutima okuva mu Amelia and Campaign Advocate era nze omu ku balooya ba General Henry Mukunde nga wewetegeezezza onaku lwa tuzze mu kkooti ebadde wano ku Twitter Towers omulamuzi gwe bayita Sekana Musa Sekana era kkooti n'etuwa ebiragiro eby'enjawulo okubanga tuteekayo okusaba kwaffe mu buwandiike era we tukikoze kkooti yennyini etuwadde olunaku lw'okkomawo olwo enaasala omusango gwonna gwonna nga bwe gubadde guyimiridde naye ng'ekiriwo ng'ekikulu nti kkooti directives zetuwadde lazei nti tutekemu submissions ne bali oba ba gavumenti batekemu submissions nafe tutekemu submissions wetuwa wabira nga tugamba nti Akulu tiyalina buyinza kuwandika kiragiro ekyo okulaba nga kiyita General Henry Mukunde ogenda before him kulw'ensonga kyali kikontana n'amateeka agafuga ebiwandiiko ebiva ku polisi bwewaawo nga biwandiikiddwa omuntu yenna gye tuyita summons y'ensonga lwaki twadduka mu kkooti kyonna ku nnyo nti wetwagenda mu kkooti ye Grace Akulu lawyer gwe yaleeta omuwaliza wa gavumenti naye nga twali tuwabidde okuyita mu ddembe ly'omuntu oba ali akantu atiri yali amenyeza kitegeeza yali ayina ne lawyer we y'ensonga lwaki twasaba nti omusango bagutwale mu kkooti etafuta amateeka era sofa we tuli kakasi lwaki mwagala okubeera ng'omusango guno mugujjayo twagala omusango guve mu eyo kkooti ya civil egende mu etafuta amateeka ku lw'ensonga Grace Akulu bamuwabira ng'omuntu n'amateeka bwe gagamba nti oli wamenya eddembe leero obuntu oli wa ddembe wadde ng'akola mu gavumenti okumuwawaabira ng'omuntu nyanziza nnyo omwami Jopleslia Msima kakikumi katano z'ebbiri Galaxy FM nze Nakai Rashida wano ku Twitter kale Nakai Rashida nga asinziira mu kkooti enkulu mu Kampala ebyongo bitadde ku bbali ekitongole kya polisi mu ggwanga kifulumiza alipoota y'emisango egyazzibwa omwaka ogwedde ogwa 2022 eraga nti mukoze emisango kukendedde muko wakati mu kulwanyisa COVID-19 alipoota eraga nti mu 2019 polisi yafuna emisango 225 mu 10 mu 5 2024 ate mu 2022 yafuna emisango 1415 lwenda satu mugumu omusasi wa Fenna Kaila omusasi wa Fenna Amina ali ku kitebe kya polisi enaguru mu fulumya alipoota gyebaddeera nga tugendeyo kabenga tuwa ebimu ku ebiri mu alipoota ku misango emeka mu ggwanga Uganda gyebafuna mu mitendere egy'enjawulo omuli osobya okuba kyala ssaako n'emisango egitali gimu wakati mu alipoota efulumiziddwa Nalwe Amina biki ebiri mu alipoota ebasinze okusimbako amannyo kati olunaku lwaleero bw'abadde atongoza alipoota ku kitebe kya poliisi enaguru wano mu Kampala saba poliisi waya poliisi Martin Okoso Ochola avuddewo ategeeza nti omulundi guno ogwa alipoota eno ya 2022 nti ettemu obutabanguko mu maka ssaako n'okkalasanya abaana gyebisanja egisinze okuyinda mu 2022 era nti abantu abasinga engeri gye baali mu ewaka mu biseera bya COVID-19 obutabanguko mu maka bwali bungi ssaako n'okkalasanya abaana abato ssaako n'emisango emirala egigye gibeerawo era nga bw'abadde ategeeza eggwanga ssaabaduumizi wa poliisi Martin Okoso Ochola kitegeeza nti obutabanguko mu maka bubadde obutundutundu 5 ssaako n'abaana okubeera nga bakandasanyizibwa abantu abakulu ssaako n'abo abali mu bitundu eby'enjawulo nga abantu ab'enjawulo era n'ategeeza nti ettemu lino lisinza kubeera mu bitundu bya Albert Line Bwenzori West Kigezi Mara bw'abadde era ategeeza asabye abapoliisi ako n'abantu ba bulijjo okuvaayo ne babeera nga baloopa emisango gino basobole okubeera nga bagonjoola ensonga zino
batuzia kukupaidia traffic. Director wa traffic ya tegezi zanti mbisera vya COVID-19 uvenje wali utono dala na inga HIV lako ukubira nguvenje vinovoyo ngiranti eze moto kata essentials bali wavuga chere uwezo nganti enako zino ama kubo wako liwa vunji otuda yukusajia domestic violence twaina abantu wabati wa domestic violence bali emitwaro ena bali emitwaro 148 cases zimezeza reportinga ku police atenga mubiri kumi na mwenda 136 cases ate wetugenda ku bantu abattibwa bali 440 bano nga bali battibwa mu busongasonga obwali obutonotono ate nga abakyala bali 169 ate nga abasajja bali 213 ku baana abattibwa mu domestic violence bali abaana 33 abalenzi ate abawala bali emitwa bali abaana 24 abantu battibwa mu bitundu ebya Aswa region saako n'ebitundu ebirala ate tugendako mu regions ezitali gyesalinga domestic violence cases yonna mwalimu Busoga Kira Western Rwenzori East ne Busoga North ate mu district zakwata akati mukutta mu kufuna domestic violence zino mulimu Mubende Ntungamo Kakumiro Kisolo saako ne district bwe tugenda kwa ripota eya traffic and rescue director wa traffic and rescue 4.7% y'emiriro gye baazikiza era nga bano ripoti eno eya 2020 wao na ule Amina nga sinza kuchitebe cha polisi na gulonja kubanga tudayo jebuja kawa katono kubanga yongeo tuwa mauli lago kwa ripota ya polisi efulumizi duwae yomwaka bili abili elaganti ya misango mkwanga yugani wankubade waluwe jazibwa na yeji elaganti yonge dokende la muko yongo vudio polisi ya kabale kutu omochara ku misango jokwe kubana naba nabe ne bataba bosi koni wagaba miaka 65 omochara Eval Sinkwasa miaka 45 nga mtuze kuchalo Chigala Mabi mutauni kanso ye liya Chimira mudisigiti kabali ya kuatidua kubiyo kutaka witewe polisi ya gama anti omochara ya funyo kutakanya neba kusende za vude mubala jibata andika wo era wakati mkuwa nsiganye vigambo abana bo omochara kwe kujia okutasa nyabwe kumusajja ono gubaita tata wabo omuto okubanga yandibanga ina kigendo ekyokutta nyabwe era kukana nti omutabani Isaac Kakiza zakone Benati ni wagaba kwe kuvayo okutasa nyabwe okusinza kubatuza abasajja ya omusajja yavudde nga kivudde ku kintu ekyamukubiddwa omutabani omukulu Kiza era nga sente wa LC yosuti mu kitundu ekyo kanoni eno Kakova agamba nti yakubiddwa embazo b'enkumbi ku mutwe ekyavudde ko kufa kwe wabula Eli Mate omwogeza polisi mitundu by'ekigeza agamba nti polisi kutu omuchala kumisangu joo kutaba nga nava na mchisa chini wali lakonsiku nga ne polisi ya vudeyo okwengero kubanonya. Omuchalo na tuwa hido kuchitebecha polisi kabale kumisangu joo kutu omuntu nga nava na abali lakonsiku polisi yonge damanyi mkubanonya. Sports sponsored by Kagwirabo Sports Betting. Go to www.kagwirabo.co.ug ubetinge Kagwirabo. Bet simple instant. Enga tufundikira gesa wazino abatendesi okuli Jonathan McKinstry ona abadde mu gwanga Uganda ngomutendesi wa Uganda Queens zakone Jose Mourinho abadde mu gwanga lya Bungereza nga omutendesi wa Tottenham wotogera bali kuka bali mukononya milimu nga bonna bagobeddwa lunako olwaliro mu butongole Mourinho bagamanti omutindo gwe gwekibogwa yamukosonga lwa chali agobeddwa nga kirabu Tottenham abadde mulemye okubaka enkyuka kyuka jakola ate McKinstry iraje zimu konsonga nga Uganda Queens alemye okulaga nti mutende wanjawulo kwabo abaliwo nga ne kirabu obegwanga lya mulimyo kutwala mu mpaka za Afrika banafe bwe gatyo bwe gabadage sawa zino sigalango kye kumide kuchumika omuza biri Galaxy FM nzikiriza nkwagalize kye misana kirungi Hotel B
Hills. Agagwira War was sponsored by MTN sent you. For more of these stories, follow us on www.galaxyfm.co.ug or on Facebook at 100.2 Galaxy FM, on Twitter at Galaxy FM UG, and on YouTube at Galaxy FM TV. Zina.